Mbala msiza kwenye manaje msinziro kubanga. Mutulaba mwebali nyo kuwagira Media Choice Telefina. Okuba weleza wano mubyuma ebyebifaananyi nyisa kono wano malobozi. Yeze Salongo Kanka Kapita. Zedobozi nechifana nchola bao. Eranze mtesteso mkulu wa Media Choice Telefina. Emboze tuleso lunaku lwalire kwatagana kunonyereza okwenja ulebyama n'ebintu ebirala ebyekusifu. Ebiri mukedimo kabasubuzi. Ebiri mukedimo kabasubuzi. Naye nga situnaba kugenda mu ebyo byonna kutuuka kudiscussing obokola intesiganya. Egenda okuveno mu studio za Feza Media Choice Television. Kasoke nkutereko akatambi. Bingi nye byogeddwa oluvannyuma lw'abasuubuzi lwe basalawo mu ggwanga Uganda okubanga batekawo akeedimo nga kano kasinziira ku misolo emingi egibabinikibwa mu ngeri gye balowooza nti si ya bwenkanya. Kakati bantu bangi nnyo abazzeeyo okwogera naddala abo abali mu buyinza n'abasuubuzi bennyini okwekubira enduulu abatono be twakalabako. Ne video eno specifically gye nnonzeeyo ekwatagana ku baminisita abamu abasalawo mu bifo eby'obuyinza nga yajja n'ayogera. Kankutereko obutonotono awunji kusamalayizingiremu tusobole okubanga tutandika. Ky'olwaleero tukwata ku basuubuzi tovaawo soko owuliriza akatambi kano tulyoke tutandike. I would like to encourage all of us to know that IFRIS has come and IFRIS is going to stay. Small revenue from each person paying will make more money. Kenya is 17.4% and it is ranked 93rd in the world. Rwanda 17.1%. Uganda you are at 11, but we are more vocal. We think we are the ones who are going to die of tax. Now some people say the reason we don't want to pay tax is because we don't see what the tax does. There is no infrastructure. Now, how will the tax perform when there is no revenue? It is a chicken and egg. There must be money, adequate money to provide the service. The corrupt people, we are going to deal with them. Okay. Akatambi ko ulide ako ka minister omukuba minister pa Museveni ne bakadde banne bafuge gwanga lino betukanya awamu ntino waliwe bibalemanga ate bibalema abamu tebakkiriziganya na nsonga ya kwagala kuddako bali ababisobola babikwatemu eggwanga lyonna liri mu bukubunkenge oluvannyuma lw'abantu abo bokaboka basasula omusolo. Omanyi eggwanga liddukanyizibwa kwaba basasula omusolo si bannayuganda bonna wabula abo betulowooza nti basasula omusolo. Aba abasasula omusolo abasinga babeera mu kitundu ekyobukozi bwa ssente kiyita ekonomi. Ekonomi mwe muve ssente abo be muwulira basaasaanya ze babba abala ze beeguliramu ze bazimbamu ebizimbe ze batwalamu abakyala out zonna zonna ziva mu kye bayita taxpayers money. Kakati omu kubasalawo ebigambo ebyo mu video gye mbateereddeko bingi bye tugenda okuddukanya naye njagala mbisamalizing ebitonotono. Minister Gobi ng'ayogera kuba mpereza mu Luganda ebimukambize mu Luganda yatunuulidde okutulaba nti nno yatugambye nti enkola eno eyogerwako ey'omusolo yakubaawo tejja kuvaawo era mu kyo ekigambo ekyasinze obukulu agamba nti mukaabya kajanja mwena mwena abalowooza nti mugenda kwekalakaasa mukaabya kajanja you're just playing around. So agamba nti IFRIS yakubaawo ya kubeerawo ddala fe tukaabya kajanja omusolo tusasula mutono era tuwadde ebyokulabirako nti eggwanga ng'erya Kenya kakwotinga ake eggwanga ng'erya Kenya nti lyo omusolo lyatukadda ku bitundu nga 17 n'obutundutundu buna 17.4% era nga mu nsi tuliteekebwateekebwa ku ddala ery'omu ekonomi ekulaakulanye ya namba 9-3 n'atugereza ku ggwanga erya Rwanda nti eyo yo bali ku 17.1 kitegeeza abantu basasula omusolo mungi fe abakyakaabya akajanja n'agamba tuli ku bitundu 11 ku 10 nga okyawuliriza ebyo ebigambo nze ntaputa bya minister nkimanyi otandise okunyiiga n'omu kubamu ebituli mu byayogedde nsaba okijukire ntino mu vidiyo eno yeemu n'ebiwanvuwanvu nzijamu bikulu byalimu yagamba ntuleekaana nnyo we seem to be so vocal nti we are so vocal mu ngeri y'olusaagosaago nefaanana akamanyiiro ekituufu kaali kamanyiiro nga mbutufu bw'oba omutunuulidde ekyekyo ky'olaba mbu twogera nnyo tulowooza tugenda kufa olw'omusolo balna ebyafuzi benaye nti bakola banna anyway kansoke nga sinabagendeeyo kansoke mbasamalizingire oba nkole okufunzafunza mu byayogedde tetuwogera na kumanya twetaaga okusooka okunoonyereza nga sinaba kwogera ku bintu abantu tebaagala kusasula musolo ye nga agamba nti nno kino kyegeraageranye ku nkoko n'eggi it is a chicken and egg ewatali ggi tewavaawo nkoko ewatali nkoko tewabiikibwa ggi ye bwatyo bw'agamba nti watali musolo tulina okuŋŋaanya omusolo bwe muba mukola tulina okuŋŋaanya omusolo mungi tusobole bakolera bye simanyi biki byayogerako bikolebwa tunaabe
tunula mu abali benguzi nti bano bafuuse ekyo ekyokwekwasa eri abataagala kusasula musolo. Buli babanja omusolo nga mugamba abantu bali enguzi kye tufate twagala kusasula musolo, gw'obi bwatyo bw'agamba. Agamba nti abali benguzi bafuuse ekyokwekwasa naye bajja bakolako abo kasonga katini. Abali benguzi kasonga katini yakanafuyiza n'asalawo n'agamba nti nno tekifuuka ekyokwekwasa muleme kusasula musolo. Eyo si nsonga okuli enguzi, balina engeri kati ekwata bannamawanga abatunda ebintu nga bayitamu mubalala ekyogerwako abasuubuzi olwo ebyo bya mwami Gobi. Nsonga ki enkulu nga tutandika programu eno, nsaba kutegeeza ebintu bino ebireese akajagalalo mu ggwanga Uganda. Ekisooka y'enkola eya IFRIS, enkola eyitibwa Electronic Fiscal Receipting and Invoicing Solutions, oba bakiyita solution oba system, naye nga basembyayo kagambo solution. Nti eno y'enkola eya tekinologi esalako omusolo ku kintu kyonna ky'otunze butereevu ne guweebwa Uganda Revenue Authority, nga yo togibuulira ebitundu bye yasala by'alina okugyako ekyo ekintu. Enkola ya IFRIS, awo wennyininnyini bakuwa akuuma w'otundira mu dduuka we babalira ezaabwe. Tebafaayo nnyo oba okitunze ebbanja oba oli akiggyeyo, solo nga zikiri ku lisiiti eyo era nga kimenya amateeka, kiriko emyaka egisibwa yadde nga si gy'olina okusasula oba byombi nga bigattiddwa singa oba onyiziza nnyo URA, nga singa enkola eyo simu oyitira okutunda ebintu ojja kusibwa oba ojja kuwa engasi. Engasi yenkanawa? Programu eyayita twakolayo programu wano nga tunnyonnyola engeri ya IFRIS, twagiyisa programu ndala situjja gigenda mu deep, nsaba mugitegeere. So kitegeeza nti mu ggwanga Uganda okusobola ku gavumenti ya wano ekuggyako omusolo immediately lw'otunze, katugeze kamera eno kwetukolera immediately nga ogitunze wali mu dduuka omuguzi ogiguze omutunze agitunze, gavumenti yeyina okuwa lisiiti ku ssente zozitasudde mu kamera eno, zonna ezoogeddwa omusolo gwayo gubalibwa immediately oyo agitunze alina ogugiwa era gumubalibwako. Bw'atagugiwa oba bw'akuguza kamera eno wabweru wa sisitimu eyo eyitibwa IFRIS, abajja kuwa engasi oba abajja kusibwa, ebyo bwe bityo bwe biri. Takkirizibwa kubanga abaako enteeseganya z'akola ez'okutunda ng'atunda naawe. Ekirala musamare nga mbiyitamu nga bulimpise mu byaggoobi mu sisitimu eno ya IFRIS. Ekisooka katutandike obutonotono mbabuulire, IFRIS sisitimu ya tekinologi esasula gavumenti nga kw'olina okufunira lisiiti gw'alina ky'aguze. Sisitimu eno baagiteekawo ku making sure nti batuggyamu omusolo oguwera. Sisitimu eno tebafaayo, naye ekisooka nga tonda bakozesa sisitimu eno abasuubuzi, lwaki beekalakaasizza? Kubanga abantu basinga beebuuza omusolo njagala mukitegeere tegumenya abasuubuzi, omusolo gumenya abaguzifa abagula ebintu. Era njagala eyo concept tugenda okudiscuss nga byonna bitugenda okudiscuss nga ng'okitegedde. Lwaki omusuubuzi yalwadde yeekalakaasa? Kuba omusuubuzi bamuteekako omusolo naye aguteeka ku kintu gwazzo kigula gwagusasula, so si ye yajja mu nsawo ye. Y'amagoba ge n'aga gavumenti alina bijjako bujja n'abawa, twalirowoozeza nti abasuubuzi tebaali yeekalakaasizza kuba kino kinyiga bakasitoma. Naye lwaki beekalakaasa? Kye tugenda okwogera. Ekisooka, enkola eno ya IFRIS ng'oggyeeko ekyokuba nti osibwa emyaka wakati w'esatu ku kkumi okusinziira etteeka ly'oba omenye mu IFRIS, bye bibonerezo ebiriko era bimanyiddwa sikasoba ng'ogimenye bye birina okuweebwa. Enkola eno ya IFRIS ekisooka ogigula togifunira bwereere. Olunaku mu Uganda lw'oggulawo edduuka lwendu lunaku lw'olina okugenda mu URA ewamanyiddwa, tolina kugifuna mu makubo malala, ewamanyiddwa ogigule. Era nga bwe bigattagatta byonna bye babagenda okukolera bisuuka mu miliyoni ya ssente nga tonaba kutundayo kintu nakimu, olina okugula sisitimu eyitibwa IFRIS Electronic Fiscal Receipting and Invoicing Solutions. Erika akuuma olina okugula akuuma kano akafulumya receipt, erika agikuteerayo olina okusasula zzo okugikuteerayo, eriko amasannyalaze tosobola kukozesa kuuma ako nga tolina amasannyalaze, akuuma kakola ddala ku nkola ya tekinologi eya data, olina okugula data buli lunaku okusobola okuwa ba customer receipt, olina okusavisinga akuuma ako singa bakakafunyeemu obuzibu kubanga kimenya amateeka 1 okukasanga nga si be baakakuguza, namba 2 kimenya amateeka okukasanga ng'okalina nga wakakuttemu, tugeze kaakoze kafunyeemu obuzibu n'ofuna kamyufu be bayita bakamyufu ajjaka kukanikire nga si waabwe. Kitegeeza buli tuwa akakanika lwagenda okujja ssente zo. Sisitimu eno ekozesa data ssente zo, ate mu basuubuzi abaffe be mumanyi bannasoma wa? Bw'obanga tomanyi kozesa sisitimu eno kuba eri mu Luzungu, teri mu Luganda, teri mu lulimi lwo oba Lunyankole oba Lukiga gy'olina dduuka eyo gy'olina okutundira, eri mu lulimi Luzungu. Kitegeeza bw'oba tosobodde kubanga osoma Luzungu na kukola lisiiti mu sisitimu eyo, olina okuwa omulimu omukugu yenna yasoma akina bano bannava ku Mubuzi Makerere University Business School, omuwe omusaala akuyingirizeemu ebintu ebyo kubanga bw'atabikuyingirizaamu URA eyina n'eddembe okujja
kujie mtu pio nabi otatundi deku ifriso wabi yeta inache manyiko ntio bidina muduko okubiwa amba obagwe achiguzo kusanganga weba kusanze mkubo ona weba kusanze weba kubuza risiti ya ifriso singa tojirina badembe abakungu ba URA okujia kechintu echo neba chituwala singa ole meruro bala gajochije obagwe kenyini njini obaba kubuza risiti nga tojirina weba kubuza risiti nga tojirina o ino kubatu wala muduka jojie chintu echo chitegeza katisawe nukumiliange jifuruma nejiingira ebikubo katinga mu Kampala ekikubo checha sinzo kwata kati mu busubuzi waliwo abana abapavubuka abali awa batayina mpisa ngagwe sawe eno gweke nyinyi nyinyi alaba video eno ne wankubadde tuli musubuzi ngoluna kulogenda mu Kampala ogule ekintu mu kikubo oba ogule ekintu kyonna waliwo abalenzi aba kulinze bakusanga ne kibox 1 oyino babulira biki byotwala 2 oyino balagali sitting ya ifris nga ya government 3 oba togino yino batwala kuduka jo biguze odeyo ba government biguze 4 awo akati abagawe katandikira okuwamba ebintu by'abasuubuzi okubasaba emisolo ne bwe baba kikuwoze gwe tobanyonyola omusolo gwabwe gwa ifris gubalibwawo immediately kati bano bansuubula bingi mpereza mu dduuka ne nzija mu dduuka ne ntwala emukono mu dduuka eryamulema oba ne ntwala emukono mu dduuka lya jumbo oba ne ntwala emukono mu dduuka lyani tebaagala kumanya oba osupplies ebintu ebyo ku bbanja bo baba maze okubala kati singoja ebintu bya milioni 10 omusolo gwe bayinako gwa 18% kigeza milioni 18 zoba maze okuzibala obanga gwoguzizza system wene tolondola gwoguzizza oba kusasudde oba kulumye okuluma kitegeza ntakusasudde abatamanyi lulimi lwe Kampala lwakivuga kitegeza ntakusasudde sente zo bonga bo bayinako kujja kudduka mu mwezi ogwo gwosasudde before mu mwezi oguddako omusolo gwonna bagukunganya ne mwezi oguddako ntizinawera 15 ino kubanga gwono gwonna okukiriyalinze no matter how whether or when or how or who obaba akusasudde obati bakusasudde obaza abadde sawa meka omusolo gwa government oyino gusasula mu bimpimpi byemba samarizingide yeyo ifris kicheche tabudde abasuubuzi basazeewo okusimbira kuli ebintu bingi nnyo nga mbingi nnyo basazeewo okusimbira kuli yenkole eyo nga bwe tugabwe ensoso okujiba nnyonnyola bano basazeewo okwekalakasa nga tebalina muntu yennago bakanyugira kintu kyonna anti poliisi ya wano yamanyira okuba abantu emigo bamenya n'okuba abaana baabwe amasasi nzijjukira nkwekalakasa waliwo omwana we wakuba essasi ne luwita mukamwa sijjukira oba waliwo compensation kati abasuubuzi bo basazeewo ne baga bizinesi etulemye katugale amaduka katugale ebintu byaffe kati mu programu eno tugenda ku addressinga ki ekisooka z'ensonga enkulu mu abali mu gavumenti ze mutamanyi entuufu ezaddala kubanga nga ntandika mbagambye nti essente zonna zonna ezekebwako ng'omusolo omusuubuzi si yazisasula gwe maama senga kojja mutabani ani kawaida gw'ozisasula kitegeeza nti bwe mbanga nnyina peeni eno nga peeni eno ngenda jigula omusuubuzi lwaki yali ekalakasiza ng'omusolo oguteekebwa ku peeni si yagenda ogusasula lwaki omusuubuzi yali gadde edduuka lye lwaki ffe bakasitoma abagula ebintu ebyo ffe si ffe twekalakasiza ne tugaana okugenda mu maduuka g'abasuubuzi nga maggale nga maggule eyo y'ensonga etuleese wano ensonga namba bbiri yeyokutegeeza obutereevu nga ffe bwe tuli abantu ba bulijjo ate bannamawulire abanoonyereza bano abasajja abali mu gavumenti abakusse ennyo ne bamera envi nga bazimeredde ku buyaayi na bukenuzi na bubbi okubategeeza ekituufu ekitagaza abantu nga bwe mutakikwatako mangu eggwanga lyaffe ligenda kye mutamanyi nti kakati basuubuzi naye abasuubuzi bwe baneegattako bo bekikwatako bennyini abakasitoma singa baneegatta ku basuubuzi mugenda kutegeera evvumbe ekyokusatu kwe kunaabula n'okutyoboola n'okwogera ng'asaaga olw'okuba nti maama gwe gobi oba kusimanya gwe minisita akino otuula bwe oba otuula wa kwe kunaabula no kwe kwogera n'onaabula abanaku I'm going to bring you up to speed minister so called ministers and the so called people in the ministries on what exactly kiki ekyaddala ekiruma abasuubuzi awo we tulaga mu programu eno nsaba okutegeeza mwami gobi nti ekigambo ifris ekisenga obukulu abantu nammwe abali mu programu eno mbategeeza nti feria okozesa ifris osasula ssente ebiseera ebisinga ze babalira mu currency points nga kale zitandikira wakati wa currency points 3 15 mpaka almost ku 12,500 ebibonerezo ebiriwo obutakozesa sisitimu etabudde bantu mwe muli okusiba oba okusasula currency point emu nga mu programu eri yasooka bwe nabanyonnyola currency point emu etegeeza emitwalo 2 kitegeeza bwe bakusanga tokozesa sisitimu eno otunze ekintu ng'ogambye kamera ya kakadde oba ya miliyoni nkati ng'eno miliyoni 2.5 n'ogamba nti no miliyoni 2.5 n'ogamba ibadde ya 2.5 osobole okusasula 18% of 2.5 ne bakwata osasula omusolo gwonna gw'obadde obye saako fines oba okusiba oba byonna byonna ne babikola omusolo n'ogusasula fine n'ogisasula ate n'okusiba emyaka gisibwa
emyaka egisibwa jiri wakati w'emyaka 3 ne 10 so bwo banyiziza nnyo bango okoze ogwokubba omusolo nga bakutte emirundi mingi akuma tokalina wakajja kamyufu bwe kafooka egirira tosasula gundi tobiyingiza mbulungi tokuma receipts no gwaina business oyino zikuma n'obwojiggala oyino kuma receipts okumala almost emyaka 5 oyino kuba mu myaka 5 nga wagala oda business ngozirina kubanga business ewe wajiggalawo ne bakwata mu myaka 3 nga business wajijja oda oyino okusabibwa accountability kwezo ze waliyo batosi bwe ogendo sasule ekyo kirina samwe ya mateeka mu mateeka gabasajja bano ngabwe tugenda okukinyonnyola so ne bannaffe abali mu mafuta system eno eri mu supermarket ebadde nnyo mu supermarket ebintu ebimula atugula mu Uganda kovola bantu bya supermarket osanga kasoda komanyo bulungi ndi mwakicho sense supermarket yemuka nusu runana nkali ku 12 nosanga kasoda nga ka 15 ko manyo bulungi etieno maduka gafe kagula nusu ro 10 eyo system aba supermarket bade bajikoza ngera buli kintu kyogula of course you are mara okumanya bwe bumo bobola abatunuzamu ne kakufulumiza buno bulisiti obwe tuwayo ku mulyango ngo ofuluma supermarket kye kisinga kyogerwa nti mu Uganda ekyo kye kisinze no goba supermarket nene zatuguzanga mujukira supermarket ye nene Shoprite eyalanga nga ebirango nga fenatu agalugula ye kyajiduza mu Uganda ekimu kubyo ye system yo musoro no musoro gwagoba such supermarkets mugwanga Uganda. So system weye badde ekola nnyo. Gwegereza abadde tajimanyi ku ngeri gye bakuguzaamu ekintu supermarket na dala bayingide supermarket. Nti bakisikaninga kiina code zikiina kirina system weye wandikako sente mekazi bakitunda. Kakati kasoda ne webanga government ekamanyi nti kabadde kagula nusu lukumi. Nga ina kujja ko nusu chikumo kinana mu actual sense. Bwe kagenda mu supermarket ye mu supermarket katika ke 12. Government yagala kumanya iziti ka lukumi. Gwe bokatunde 12 yo inaba 18% of nusu 12. Gatona bakujja ko zizo za rent za bakozi za biki ebyo natugenda bigenda kakati waliwo zebayita babaziita EDCs zinongaza banafa ba mafuta nemwe eyo ebyo mba mafuta bino petrol station eno ifurisigeri bayine ebyo mba bayino baguza bayita electronic dispenser controls ngobo bu mabulondola mafuta otunza yameka genkanawa gabadde ga sente meka buliru omwana oyo agenze ku mafuta lwasika yo pump akuyire mu bwati ya mafuta kitegeza ntino system ya ifurisee yogerwako oyino kubanga ogirina otherwise bo bato gina you cannot operate obo kozisa obulala la robo simanya desktop biki apps binayenga bonna gwenga gwetokirizwa bwetera ero ino kuinkaringa costing atonda bakutonda osobola kola ki so neyo banaffe mu mafuta so they may you pay for it you must pay for the software the installation the servicing at a cost even above 1 million even more kati ngabino bi EDCs ebyo byaba banaffe abakozesa mafuta ebyo byo bya bay dala even the penalties kakati mwami Gobi ayine bigambo byayogedde naye njagala tubikwate kimu ku kimu ekisooka nga sinaba kugenda wala nnyo na programu eno kubabuulira nsaba okutegeeza mwami Gobi nti ebizibu ebiruma abasuubuzi bye tugenda okwogerako byawukana sebo ne gwe ne banno bwe mutula ministries ndabi ba minister nga bagenda mu parliament nga speaker agamba banaye wano tukolawo ki nga abasuubuzi bagadde amaduuka biki bye tumuli mukwogera nga abasuubuzi bagadde amaduuka nsaba okutegeezaako basebe abanna gavumenti abali mu government ebizibu by'abasuubuzi ebigendo bekalakasa so butekalakasa kugwewo mpaka lwe muneesimbawo ku mulundi ogujja pa bakuba akalunga bibalemye okusobola okukola ki kubanga fe of course nze nganzo omu nayagala dda government yabakadde neve kukubaze ndaba omuleme gwamwe gwagwako mudukanyiza ebintu ezo personal opinion nabaga programs zino zidukanyizibwa ku facts and personal opinions ebizimu byowulira njogera kati nganze ndoza nti bana bakadde batuse ekisero kubanga system zino tebazitegera zikoza first of all systems ye bagezanga gobi yagezeza Kenya ruddawa ebyo muzeyi fe tuli babufu twabisomate tubikusinga okubitegera mwakacho sense sigwe kubino byotula nofuna akawujjawo ne bakujja ne batukubira obudda fa bagwagwa tuveyo goiteo ya setting da mateka bameba parliament 15 wabali bitano wabali meka ne batula parliament nabakoza abalabe tutamanyi betutalonda kutekayo ne ba setting amateka ate ne bajeno ne batukabira ne befula batufako ebyo bintu binge ebizibwe ma basubuzi mwami Gobi kambe kubulire kisoka cheki system kya mwecho ki ifulisi enkola yacho enyanjula je mwachiretamu obutasomesa bwe mwachiretamu sente za mukichajinga omuntu okuchiingiza mu system kakati sawe no ngechisinga nokuluma abantu kwe kukwata ba customer kyavudde kukubera nti no omuntu bagenda mu duka ne bamubonyabo nyango omusubuzi kakati ne customer mwalesa abalenzi mu system je mwagambye jombu nalaba omukulu nga agamba bamuyitaniye musinguzi commissioner bamuyitaniye nyayi nalirabidde ye John musinguzi ye commissioner ngagamba mbu bate kawe enforcement bakola bati waliwe yasoko okubyogera wali bamuyitaniye kayitali
ya soko kubiogera mbate ka enforcement bakunganya bilioni mukaga mu HM 6.8 bilioni mu HM anyway ebyo tubiteke bali ebintu mabasubuzi biri kye kisoka ki system chikubulide echa ifulise cho kubiri ye competition ni naba China nga ataba China ka kubulire mwami gobi ne banno bwe mukuli bwe muri mu ministry yo kamba bulire echiri ku ba China bwe mbate mu kimanyi abantu bakimanyi nti aba China siba siberu aba China ye mu abasajja ababye sente mu government abaddugavu abeli mbise mmanya gaba China agataliyo ne mutekao factories za chigumaza ne mutwala mukama wamwe Museveni na zironchinga bwamala okuzironchinga ne mutandika okujja ebintu e China ngate mubikolera Uganda temwina adegwe muwagira omuntu nali menyanya nali machine mukola tomato sauce nga tomato sauce bamukoledde China ngate wali musubuzi wawo anoye nago baguzeeko nyanya ntandikiddawo mwami gobi kankubulire sebo omanyi waliwo ebintu bino abakulembeza abagenda mu nkiiko ezo z'abasuubuzi batabagamba ekiruma ku bantu kye bagamba mu direct competition n'aba China kwe kubeera nti obusuubuzi abantu be mwaletanga ba investors one ne buba wa tax waivers bonga bo tebasasula misolo ne muba wetaka ery'obwerere freelance to establish companies ne muba wa biki biki n'obugombe na biki biki ne muwa number plate ne muba wa special places ne muba wa buli kimu facilities tax waivers for how many years two consecutive presidential terms miaka 10 olini mumuwa ateka tibamazo kola ebintu ebatakola first of all tebabikola ekitufu ebyadda lebisinga tebabikola tebiriyo baleta birete ku tax waivers nokuba werekere ebintu byabwe nobugombe ngatebasa sudde musoro ebasoko kiryalinga bebabera maso ne baleta ebintu ebajje China ngatebakoze tebabikoze kakati echo chenkugamba atebwe bamaze tebacha kukiriza gogendeyo mu factory obisubule boke nyine bebekolira obuduka downtown mu maduka omu China na ave China ekisoka batugamba bobato kimanyi mwami gobi ebimunja kubiyogera kubana gambi personal opinion ku street bakimanyi nti aba ba China be muli nabe mwaleta sina ba China ba investor badala basibe tuchiwulira nti no aba China abali wano bali basibe mu makomera geyo government yayo nti batuweleza nadala bakola mungudu imagine yeyo nja kugenda yo so number 2 be ba China abakompitinga ne banna Uganda be mwa tax waivers ne bisigadde bakolere wanongane taka mwa abali abwerere mu bakumya mundu ebintu byabwe nga bibayi mwe mwa batumokola ma factory tebiliyo tewaliyo byuma kakati lwa maloba ma factory president Museveni na launching launched by president Museveni ngab boyagena na launching ebintu ebyo nebaddayo ewaabwe nebatandiko bisomba mu parts tebabireta biramba nebabi assembling putting them together amasati nebatandiko gatungirawo ngabaze mapimenga gonaga akoleddwa ngati wali kintu kyonna kisobola kuwagira mu na Uganda yenayina nogu nosanga ngo omuntu alina kyakolanga ne kukyalo kulika abakirima naye nga tewali factory eyo omuntu kyagi supplying yadde ekidomola ky'amazzi yadde omwana akima amazzi agitwala agisupplying ekidomola ky'amazzi so inakicho sense ebintu bye batabagamba be ba China be mwerimbikamu ng'ekitufu mwe basuubuzi olufu n'emisaala n'erizironi z'olwokuba muziri secured mwamulina emisaala nga mwefuula aba China nga mufuna abasibe China nga mubaleeta mbasuula wano kubasiba China badala they are not real investors these are fake investors kyenjagala okutegeeza ate bwe mumala ne mutabeera comfortable beyo gye muba wadje baba wadde ttaka lya bwerere gye mukozeseza loan zina taxpayers money okuzimba ifactory ya mabati kyemute ne mutuuka ne mubere kiseera nga eyo tebagenda yo bwe bamala obireta ne babi assembling olwokuba tebalina kye bakola tebalina muntu gwe bawadde emirimu nagenda yo kujja kaba aba China abaganda abayindiindi bana abaluddewo wano ebbanga eddene bwe basobola okuwa abantu emirimu bwe mumaliriza mweke nyini olwokuba emmaali yammwe ne mukirire Kampala ku bizimbe ebyammwe byennyini mwami gobi emboze eno giwulirize ku bizimbe ebyammwe byennyini bye mwazimba mu sente z'omiwu w'omusolo endalaze mukenudde mu gavumenti n'okenen lw'omiwu w'omusolo I mean the taxpayer not you people mwaba ba minister abatasasula baina buli kimu bwe mumaliriza ne mubijja mu factory ze mwalimba mu seven ne mubijje China bye mwalimba nti mubikolera wano ne wabula ya do omuntu aba supplying raw material nemu ne mubireta maduka ku bizimbe ebyamwe kwenyine fe kwetupangisa ne mga mwe mutawa misoro ne mutandiko bitunda ekyo kye bagamba mwami gobi ne ba minister bu bwe mukola ne ba secretary ne baki that's what traders are saying simple and clear. The essence of these channels ife kwe kubabulira amazima. Kwa mwe muna agenda mu meeting kasita mulano malo okutabula obukyayi. Mwami gobi oli musajja musiraamu kasita ono agenda muswalabu oti ngolo nakuluwedde nti abasuubuzi twabalabye. Mubanoonyako signatures za attendance mukole resolutions ze bataasazeewo mugende mwe musalewo mugambe nti abasuubuzi. Bagenda okudde eno nga n'abantu ababasindise babakiikirire babakyaye kubanga bye bateesa ebituufu mubanoonyako attendance mwe mufune attendance biki biki babawa allowance ne zi signatures basayininga against issues zibatakoze mweyo mugende n'abayaye bamwe bemawe emirimu kugundi abatakwalifyinga na kufuna mirimu gye mutaalanga emirimu gye mwateeka mu gavumenti munda
Mundaji mwate kama government nga mwajiranga for the sake nenga mwaji wadda abana basenga baba jaja baba namwe basikali bamwe ne mujibawa orede mugendeyo muyiye biri crafted omwana atasubulanga ko yadde kumpisonga yali mu ministry mu crafting against abasubuzi nobubina abwa mwe bumbwe mutu bwe mwetedde obwa bambega bamwe abetula mu kasita ruddawa mu malemu crafting ekintu mu chiwa abasubuzi ntiyebyo byebisaliddwa okusinzira kuguni muferemu kama mwe president yajje abasibule abagambe mugende mu ministry mukole mwe mudeyo muliye said that is what traders are saying mwami govi. Eyo point ya kubiri minus ifris. Point number 3. Ze monopolies. Mwami Gobi nkutegeza ako. Nebino biwayo geddebi nebitali munsa. Gobi mwami. Binakula nakulabye. Owekitibwa minister wa Museveni. Gobi. Muchibugo mwamulimu monopolies. Monopolies omuntu wabulijanda ba mprogramu eno kamba tegeze. Mulimu ebintu muchibuga sebo nga bochisaba kusanga okisubudde. Nga tebakukkiriza kikwatako mwagaba monopolies. Monopolies nyingi abantu bazimanyi. Mumanye ki kyasinze okunyiza abantu. Mweke nyini ba minister, ba commissioner, abakungu, abali mu ministries. Mudire ebintu ebikyasinze okutunda katale ebimumanyi nti biyina demand. Ne musalawo trade omu oba muntu omu nga wamwe kenyini bumumanyi tumanyine ku kyalo gyazaalibwa ne mumugamba nti omusubuzi yena takkirizibwa kuyingiza kintu kino nti kino temukyakkirizibwa kuyingiza ebintu ebirika akasente omuntu keyali so excuse ne mubiwa omuntu omu yababiyingiza mu gwanga nti abidi nze government nekoleteeka ne muwa monopoly nti mu kibuga muno mumumanyi mulimu ebyuma nga byote bikkirizibwa bireta ne bwokironda. Nebo chironde tokirizi kwa chingi za mugwanga. Nebo chisanga nga bachi kuwerede buwerede chitao. Mulimu amasimu, chikacha amasimu nga gogomu mugareta. Kubanga gaso kanegako lobulango wazo eyo jebaga kola. Negako la katari international kati mwene mugewa. Nga mwe specifically, nebo gena muduka, mukala uliko mwane yaka vema kerida limu kweia. No sanga musimu weyo. Nga sugu wajimwando mubuza jiajije. Monopolies. Bwembate mumanyibi gazaba basu ubuzi maduka. Nzikambiva bulide. You have monopolized the economy. You are the people who don't pay taxes. And after you choose the most lucrative items on the Ugandan market, omuntu kwasobola kufuna akatale temusasula musoro mwe mubisubuza ne mubisubuza mwe mubireta mugwanga Uganda ne mutandiko bimpounding. What are you inciting? You are inciting them to fight you or to smuggle. Muletera abantu okukusa ebintu batandike no bitunda nga babijja wansi w'ebitanda kubanga mwegabira economy. You gagged the economy. You stole it in actual sense. You stole the economy. Nemugenda mu economy nemulabe ebintu. Ebikyasinze okutunda katale. Nemubikolera monopolies. Monopoly kwe kuba nti omuntu omu yakkirizibwa okuleeta ekintu. Oyo yakikkirizibwa. Newe bakukwata nakyo ne bwogenda ngo ina sente meka. Tokkirizibwa kiyitawo. Mwe muli mu revenue. Mwe mwekiriya linga. Mwe mcontainers zamwe zisoka. Mwe mutasimba line. Mukuba masimu. Na ihia muina ne stickers. Waluwe container mugwanga lino ha. Haka neme genda waluwe mkwale janga wanku pide ni manga kakaka. Genda mpola ayogera mazima teba mwagale. Bintu bino batayi mbimanyi. Nze chitangi ya mperira muyupi inewe inara. Nze sikanya na bintu bia wibakola na vyo. Era nebu unyani ngamba. Singo omulembe guno bakuwa samu kumozi. Singa batukuwa samu fabana abakulide mu government ya NRM abakadde bane baddake bali kinumanyo twita abazzukulu mbu fetuli bazzukulu ba Museveni kati fe bataba ne bebazadde mu kiseera na Museveni avudde mu nsiko tubalabye byebabye tubalabye gye babikwese. You would better trust Muhoozi and us who have been whose fathers have been and we disagree fetu baawulireko bye bakole ebyaddala tubatere wali ebbali ebirala tubize national coffers twagala bunyazi egwanga litambule numbers eyo numbers 3 mwami Gobi ogitegedde monopolies. Abanene mu government nga yemwe Gobi inclusive nkubulira because you are in charge muddira mu abata wa musoro ne mwewa items mukatale ezisinga okutunda ne mugana abalalo zisuula ne muzireta mukatale ne mutandika okubonya abonya abazikukusiza na abazirese je mutamanje bazije atenga mote mwazi weredde musoro container za mweze mweba nanyini buyinza ze zisoko kilia lingibwa ebyamwe mukuba simu te musimba line te mugenda yote mubayo ne ba blocker be musindike ebyamwe bituka biyitawo biwerekerwa na ulira bibamu ne stickers mubabiteka ku sticker nti ebyo bya mukuru omanyi mugwanga mno Uganda nyine kintu kyennebuza nebuza lwaki president Museveni tawa musoro. Kubanga government egamba muteka ntino ebintu byomukuru katinga president byote bikirizwa kujibwa ko musoro mukimanyi ntino mu Africa tukimanyi ndi president yaba ne sente lwacho omuntu akyasi bana insiteri fair lwacho omuntu akyasinzo okubera ne sente mugwanga ate yakirizwa ya obuta wa musoro
Kakati echeno tuwa alichitade bali, let's say is the fountain of honor. Habela nemi numu yes katuka mjeka kutugamenti teka mwali kola siri wakanya. Kakati echoche njini njini che mkozesa. Kati habali mu government mweba buliomu Museveni. Aine chimoto kachalete chobu yae Museveni. Aine mpeta jalete yoku wasomu kazi Museveni. Eye jira kwenu ya mkuru. Ama simu ngaga kubukuwa mungu uboze chizimbe chimu mu Uganda wano. Ebyo bintu bya mkuru mubirete. Omusubuzo wa dala ino kubiti nga katali. Nga inalone ya mutereduwa kwa timeline diru atandiko jisasula. Ebyo bia nebise mbayo ne mubukiri ya lingoruva nyuma la wiki sibiri. Okutuka mumiezi mkaga. Ainalone ya mubanja ya tandika do jisasula nga akolachi. Sorry, atunda chivanja che. Oyebya mwene biitawo ne bimusoka katala. Agenda okuleeta ebyebambi nga mwabisaze bbeyi kubebya mwete byabadde ko musoro. Badde mbagamba monopolies. Nze siri musubuzi. Naye munnange nze ndi munoonyereza investigator namba nnya. Abafere mu government. Mwami Gobi tuwamulide nga agamba. Mbu, ekyekyo kwekwa santi abantu bazibba. Sente, techibale mesa kusasula msolo, mbabuli la bizibu. Ngenda mu details. Abantu, ngojeke cha monopolies. Kansoke chino. Mwami Gobi obaddo chimanyi ndi fine ze zikubi waba subu ze ziri yani fair. Fine ze zikubi waba subu ze nemi sole jivimi jemutade jachi siru. Era simanyi be mwasoma abali mu ministrezo. Basi nzira kuchino obu asoma abu abu. Simanyi obaba ito badiguli bagula angule. Nga basobola okutula ne bategeka emisolo egimu. Mwami Gobi kankubuulire. Waliwo bannaffe abasuubuzi kantandikire ku kintu kitone. Waffe bwe twabeeranga mu kyalo. Nze maama wange Namiro mu kitengeesa namusomberanga amazzi nga ngasombera ku ggaali. Eggaali is an item eyabeeranga buli maka ga muntu w'e Masaka, ab'emizinga, ab'omu kitengeesa, ab'erwa nnunda, ab'omu kidda, twageranga ne ku masomero. Kakati Mwami Gobi nsaba kutegeeza. Let me take an assumption. Let me holding other goods constant. Katutandikenga kugali. Mwami Gobi. The point is, the taxes are very high. Teri yomu ntu ye na. Ataksinga bantu ba gwangalie. Ngane ye wa gwangelio. Nabateka kemisoro. Jama nyinti tejiva mu business. Teri yo. Taxes are tailored to suit a local community. Tosobola kutaxinga muntu sente. Zisinga bunji capital gwalina. Mugwanga, there is no one who is supposed to be richer than his country. Teri muntu yena kirizibwa kuba mugagga kusinga ansi ye. Teri yo muntu gojja ko misoro jisinga. Nti ekyewunyisa mugwanga Uganda. Emisoro, Mwami Gobi, bring up to speed. Emisoro, jikubisamu emirundi ngesa tuwe sente entufu. Zogule chintu. Emisole jitekebwa kuchintu. Minjo kusinga senti zoba watademo gule chintu. Chitegeze zozo nazigatibwa kuchintu. Fawa guzi fetu kafiramu. Mwami Gobi bubato chimanyi. I can't explain anywhere. Because I even attended a class of international trade. Where what you're doing is happening. Where is it happening? Mwami Gobi, let me take one item holding other items constant. Egali. Egali zituwa sombira anga kama zimu charu. Do you know the price of a gari mu Uganda kati? I talked to one of the traders abaleta magari second hand agave Japan. Yangambye nti bakera kumacha na afuruma mu nyumba. Bwamala kufuruma mu nyumba na agenda na anonye gari mu yadi je bateke gari enkadde. Let me talk about second hand bicycles. Na yene bwakola biki byo nabyo na okujigula, okujitransportinga ne insurance bwe bigwa bitalaze esente gwali ku media choice sawe eno. Agobede dango ugobede ya Uganda. Ze sente biguzote kamu chintu katinga kamere no gama. Ntisingebe ebuze. Kampuni ya insurance. Oba kampuni yeyo. Eyobwe erinde. Gwa business. Ejabikudiza. Kusali laka sente. Ntiebintu webi yungo bituwala mu Uganda. Bulichimuchi sasulide insurance. Singo bitusa. Wera andi gudu totubanja. Nesingabi yika mnyanja vyo natu bikudiza. Na usasula yaka sente katono. Na utuwale malio. Insurance is very important. Eri abakola business. Kakati ngogase sente za insurance. Katugende kagali. Ntegezibwa konte Japan byo nabyo nango bikoza akagali kagwera mu dola 25. Dola 25 bozibalira ku 10 nga 3 mu lukaga. I think let me say I think bozibalira ku 10 3 nga mu lukaga. Yes, singa dola jisanga 10 3 mu lukaga. Jibere emitwalo mwenda. Dola 25 ne bakatuusa. Kakati ekyewunyisa akagali kamne mwe mulabe gali ze twasomberanga kama zizatu zatuka ne zifuka ezebei mu Uganda. Egali kati ndoze limitwalo waliye za 5 waliye za 4 waliyo mpaka ku milioni ya senti
kugali yagula ng'emitwalo 3. You know why mwami gobi? I can't nechigambo kiremeddeyo. Ina kana kange. Anyway can't cheke echo. Echigambo kibadde kiremeddeyo. Do you realize that a gali ejibwa ke misole 5? Mu misole ejo nga mwe muli kibaita imported duty. Ebitundu 2.5 ebya sente zibajiguze 25% imported duty. Singa tukwata 25% of 100 nechujukubisamu emitwalo 9 kitegeeza ku buli gali ojisasulira imported duty omusolo gwe bajijjako olw'okuba ojijje Bulaaya emitwalo 2.25 jigatte ku 9 jemba najiguze neza insurance ze nataddemu nga totaddeko bino bye nagenze Japan okunoonya gali mu yadi gye baziteeka buli lunaku okuzikunganya n'okuziteeka mu container okumala emyezi nga sinagishippinga cost sezabaddemu kakati imported duty 25% yemitwale 2.25 ku gali ejo jongeddwa eliyo omuntu atakolanga ku gali gobi yajongeddeko tajikolanga nako tamanyira bawesa batye gali walonde zibakola mu mabanda tamanyira dewe bajikola 25% egali eyo neyongebwako VAT value added tax simanyi value jemba muongedde mu gali value added tax 18% kati 18% eyo 18% of what 18% of mitwalo 9 bojibala mugu ban nusu gumuka kaga omutwalo gumuka kaga 2.12 that is VAT 18% ne egali eyo neyongerezwako 6% kibaita withholding tax njaji discussing later musolo 6% 6% of mitwalo 9 ze 15.4 zongedwa kugali oziwa government kugali jeta akola jeta kunonyerezako jeta kuwade capital jugula ejo jo na misolo egali eyo this is the most foolish thing I have heard mu bintu bya taxation. Mukimanyi nti egali ziwa environmental tax. Omusolo gwa butonde bwensi. Environmental tax is 50%. Egali ewo omusolo environmental tax 50%. Sente zonna ze wajiguze ozisemamu ebitundu bibiri n'ozijiwera ng'omusolo. Kati bwoba egali wajiguze emitwalo 10 ye mitwalo 5. Jo wango omusolo n'ogwongera. Olwo wasasudde import VAT withholding n'owa environmental tax. Environmental tax kyeki? Gwe musolo gwaleetebwa okuuma obutonde bw'ensi nti kati emmotoka ngeeza enkadde zifuumuula nnyo eki zifuumuula nnyo ekika n'olwekyo omusolo gwe gwateekebwa environmental tax nga gukugibwako singa emmotoka oyo egireeta. So emmotoka enkadde zeeyongera ebbeeyi olw'omusolo guyitibwa environmental tax kye bayita motorized ezo ezivaamu ng'evuuma n'evaamu gundi. Mwami gobi nsaba kubuuza ekizozi y'eggaali eriruddawa ekizozi omuva omuko ogupa routing environment mulyoke mugiteekeka environmental tax abasuubuzi bagamba the tax is high and it is very unfair. Uganda has one of the most unfair taxation systems the world has ever seen. Mwami gobi tobalata muzeyi tobalata. You said it tukabya kajanja. Let us inform you kubituluma mwami gobi obitegere. Where on earth does a non-motorized vehicle pay an environmental tax? Bana Uganda mukimanyi nti no kuleta olujirwe motoka wano oluji olutatokota oinodisa suli environmental tax. Singe motoka yero enjirevu evako olujingo ina duja Japan okuleta wano inodisa suli emisolo ejo jonna gako twalide nti oluji waluji wano mu Uganda ruti obola obutonde bwensi environmental tax. Banafe mwena bali musipe ya kambabuze dala musubula ingi nizo kao bachi okuleta wano side mirror so long as it is a car part you know kusasula environmental tax. Side mirror bojije Japan ku mitwala 2 half of that money mitwala 10 plus 25% plus 18% plus withholding tax haruno tetuna genda ku infrastructure tax 1.5% emisolo 5 nga jijibwa ku side mirror singo bojije Japan jile takakati mwami gobi kankubulile. Where on earth really does a bicycle pay? Where on earth does a bicycle pay environmental tax? Do you realize mwami gobi abantu bibagamba? Can you sincerely mwami gobi, can you really stomach the pain of the Ugandans? Imagine a gari nesasula import tax 25% withholding VAT value added tax 18% withholding tax 6% environmental levy olwe gali okwono n'obutonde bwensi bajjajja fenawe gobi kuwakulira nkimanyi bulungi wali munaku ebiseera ebyo n'emyaka gyolina manyu watulako ku gali 50% plus infrastructure levy 1.5% ku gali 1.5% of 100 singe gali oba ojigulize emitwalo 9 Japani ze sente
nusu lukumbi satu mwata anweza kutukula kulanya gwanga zili ezisosa zibadde zaki just simbuza sente zine ze environmental levy muzikola muchi ze zino ze musimba mwe bimulie Kampala bimwasimba munam conference nebikala zezo zezo kumwa utonde bwensi waje musimbi ebibi katuleme genda mwebyo. So I want to beat you up to speed Mwami Gobi to tell you exactly that one of the biggest problems is high emisoro mingi, very unfair taxes. Nebya nabasoma be muina mu ministries abo ministries ezo abana bamwe be muwadde emirimu abatalabanga kunaku kuba mukuze mwe muli ba VIP abatu setting ebyo bye batamanyi. So point yange namba nya abasubuzi kuche bagamba the fines are very unfair. Atenno nga situna bakugenda kubirime economy ya Uganda Mwami Gobi wayasoma primary bagambe imiride okuki kwa agriculture. Do you know the taxes there? Omanye emisolo ejiri eyo wakati wokuleta ne fake everything on the market ya yabalimi really Mwami Gobi okimanyi olokubeba mwe mubi importinga nebijira ko simanya bichune babiwerekera emotoke ezibinona nezibira za green zilikana abambadde bibombola abasajja abanaku bwa kuongeza jemisalo okuva ku mitwala na mpaka ku mitwala 8 ne baba kumire mali yabo kadde naye banange banange we katali jiria Mwami Gobi nze kutegeza twayimbanga kayimba mu buto nti kagwa ya laira ekiri muguru ekiri bwatuka ojja kunonya woyita Gobi ne mukikomera kyo nga tokyasobola kuyita yo. I'm telling you the fines, the high taxes, the fines kakati kweyo point the execution of the fines has reached to an extent tibwataddewo abantu bagende babanja omusolo nga babanja customer. The currency points 12,500 in currency point ye munge equivalent to 12,000 that is a fine of omuntu asobodde okuna obutakozesa ifris a fine of million za Uganda 50,000 nga ina capital yenkana omukubye fine ya 1,500,000 no maliriza no gamba muteekate ko gazi ya luzira no kuongera okuteeka ka mitayimbo eminene mujijeo mujitwale je mwaguze ttaka nti mumo sibe emyaka 10 aipite people like Gobi echo kibadde kya kumeka si kyabala kankubulire bubulizi mubimu kubinogobererwa mu musoro is the principle of neutrality okubera ngo omusoro guteekateekeddwa nga guli neutral. Omusoro gwe Uganda gulimu okusosola kungi gujibwa kubaani abaana bamwe tebasasula musoro tukimanyi bulungi abakulu tebasasula musoro nga ne muteeka likkirizibwa first citizen President Museveni omuzeyi gwe tumanya aine ente emitwalo n'emitwalo aina ekazi z'ettaka n'amafaamu okubanga ebintu ebyete bisasula musolo literal omufirika akimanyi nti president yabasinga obugagga mu nsi owaffe waliwo etteeka nga tasasula musolo ndowooza wakitegedde na kigambye dda minus neutrality eyo etaliiwo bobe nyini nyini misuse of power buli omu ng'oggyeko fountain of honor gwe bakkiriza ekitiibwa ekyo mwenna mwafuuka ba Museveni akaweta kamukyala ofuuka Museveni ne kayitawo ebyo tubimanyi bulungi. There is a lot of discrimination and principles that should be applying to all businesses are applying to a few ngaba chaina bamwe abali fake bachaina baduga vchifananyi kagologosi nga waliwo akazinisa ali mabega sectors nyingi zetumanyize mulinako monopolies nga mweterawo ne companies musobola okupromoting ebyamwe ngoluvanyuma musasula ne bribing all your way into parliament ne musasula bine ebireri ebiri mu parliament ebitesa bitategeera ne bisobola okubayisiza amateeka agaba favoring business wise nga bote bamanyi bibayisa eteeka bwe limala okuyita 1 year into the teeka abakulu ne balingizawo business yabwe nga temukyali reversing kubanga eteeka teribeera retrogressive bamala kubasasula mwe nga temumanyi bye mukola ne mugenda ne muteeka amateeka ag'ekisiru olwokuba nti business bate banaziteekawo bu eteeka olwokuba teridda mabega kola ku byemabega bakireeta maaso nga mwali isadda eyita eri retrogressive ne mulyoka mupapaapapa muli revising ate muli revising da mukakolo so sikulijjawo terivaawo wabula litereezebwamu katono bode baffe ebisawo byaki bya ssente abaana n'abazzukulu kinnuma okutuyita abazzukulu certainty and simplicity omusolo gwammwe guli complex tegunnyonnyolwa abasuubuzi ba wano mwami Gobi tebasoma mwami Gobi si Gobi tebasoma
Mubizibu waza ne mbiteeka mu luzungu musobola okubibbiramu. Kakati nga kino kisystemu ekiyitibwa IFRIS, simanyi electronic fiscal receipting and invoicing solutions. Nze nsobola byatula, genda okole census, kola ka demonstration okirire mu kikubo, obuuza abantu 10 IFRIS kitegeeza ki, nga basubuzi oyingira maduuka otegere bategeeza ki, owulira asobola okukikuwanga bwe nkikuwadde wano. Your taxes of Ugandans have not simple at all. Tebitegerekeka, byakubuza abuza, byakuyita mu luzungu, temuyina basomesa, abasomesa byakisiru, emirimu mujuwa batategeera, abaana abasobola okuyitira ku digulize mwagulamu abalina sente. Bemuwe mino mune bajja mu field emirimu mujigaba ku ngeri yaani akumanyi, sija merit. Kyovola ba government eno twagala muhozi faji kwate. Fe. Tulowooza nti bwe tugatta opposition aba NUP ne tugatta sibano babireri abamwe be mwagula ne muteeka mu government akina FDC akina UPC obubina obwo obutalina nnyo makulu bwe mugula ne muzinya amazina. Twogera ku kibibiina nga NUP na PERU ye bikwata mu power, that would be the good opposition and the good leadership. Yonanga biri wamu. We have the experience to run this thing. Mwami Gobi, I want to assure you. Ebyo mbikugamba kuba nagambye nti mu programu eno mulimu personal opinions, you'll bear with me abatakiriziganya nange. Ebyo nange ebisinga byendowooza. Certainty and unfairness, emisolo gyammwe omuntu tasobola kuva China ng'ali certain nti zagenza alinamu ze zigenda okusasulwa. Omuntu tasobola kukiimagininga nti zalinamu zategezeze zigenda okusasulwa. N'abeera shuwa nti nsigazaamu omutwalo gwa dola kigwa, ebyammwe tebigwa. Atisti mumu wangu ya ne mumulemerako na agena na chima ziyali sewaka. Oba nakuba kuduka aba subu ziba wanatuse mali. Nga jimu ino kiri ya linga ite. O nakuba kuduka aba buze batunze omeka kubikadebi yali sewa nga tanaba kusubula. Na weleza na echi umache chata tunde achisubulo kuchifu na mwaka senta. Atisti 50%. Echi rude wabachi moto kaya chisubula na gamba kamfirwe milioni ya bilika nchitunde milioni 10. Asubulo kiri ya lingo msoro. Mukimanye nti abasuubizi bafaaba wano batunda ebintu byabwe n'atunda n'atuuza n'abaana ewaka n'abanyonyola nti banayitaamu eno temugenda kusomola okuba nyina konteyina yange. Ddala nga mu ggwanga ki omusuubuzi gy'atunda ebibye n'alemesa n'abaana b'okusomola okuba yaleese konteyina? There is no certainty. There is no simplicity and certainty mu musolo gwa Uganda. Ebintu ebyo omuntu abikoleko onaabibuusa amaaso gy' otugeregerere mwami Gobi. We shall answer you in the same weight you have tried to address us. And this is the tune you'll dance to the music. Mwami Gobi, I'm telling you. Uncertainty. There are a lot of uncertainties. Ngazi sinzira nnyo ku bubbi bwe muyina mu bitongole byammwe. Omuntu alina otusolooza omusolo ng'ate yayina ekimenye kufulu eziri we tutereka ssente. Oye mubbi. A tax, Mwami Gobi, as you may know, must be efficient. Efficiency tutegeeza nti mwa abasolooza omusolo muyina kukozesa ssente ntono nnyo okutuggyamu omusolo. Ntegeeza ki? Sisobola kubanga nnyina gwe mmanja nga mubanja emitwalo 10 ate ntekamu amafuta ga kakadde mubanja 10. Olw'okuba twogera Luganda kye njagala okutegeeza. Wano mu Uganda, URA y'emu ku bitongole ebikyasinze okuweebwa ssente zaabyo mu bwangu. Era nga bajeti ya URA ya 2023-2024 yali bilioni 5.6 ze mu proposing 2023-2024 ze mwagala. Chokka emyaka ebiri ejayita baba wa sente ezimala mwami Gobi okunganya mbana Uganda omusolo nga temubabonyabonyeza. Mwatuka ne ku extent okubanga sente mwasaba nyingi ne musigaza ku account bilioni 5.5 55.73 billions ezitakozesebwa. Muna Uganda nabona nga waliwo sente bilioni 5.5 ze mukwese ze mutakusobode na kozesa naye nga yemu kya munyigiriza. Ne watabaona tax holiday waiver kusonyiwayo basubuzi abanene abasobodde okutobere eggwanga lino musolo nga musinzira kuzaba weebwa ze mutakozesa kumala myaka ebiri mutudde nazo temuzikozesa naye ne mujja ne musaba an extra kati ne mujja mu budget 2023 ne musaba nnyingi okusinga ezaba weebwa enkadde nga nezaba weebwa enkadde temwasobola zikozesa zimala ochoka ne mwongeza ku sente ze muyina okukozesa omulundi gwe. Negwe musajja gw'olaba bino biri feya. Liyalo yagala bannayuganda batandike kuwanula ku bizimbe nga trendi yali etandise bwe bagwa gwe bwoseka bw'ogenda mawulire bw'okola adresi. Efficiency. There is no efficiency in Uganda's taxation system. Mwenga gwe kenyini ow'ekikapu alina okusolooza ekikapu. Esente zoyina okukozesa buyina kuba busente butini. Kyenkanankana kankinyonnyola abantu.
Chenkanankana bwechiti. Chenkanankana. Okugenda okubisa akapapula jetu kubira sente akolukumi. Ateno okateka mwe 12 okuba akapapula kamu. Okuba sente zisobola okubeereza omuganyulo n'omugaso mu ggwanga. Kyetaagisa omuntu nga gavumenti eteekamu ng'okuba nusu oba kuba nusu lukumi oteekamu sente entolo ezisembayo neweze ba nusu emu nga gy'okubira nusu lukumi. Kitegeeza ezo sente ku lukumi lukyaliko nusu lwenda mu kyenda mu mwenda ezirina value. Kubanga bwe wali ogenda ozzukuba capital gwe yateekamu ogenda okuba sente. Jjukira ne sente bazikubira sente. Oyina osasula omukozi eyakubye sente. So oyina okubaako ne sente z'otwala. Okuba sente z'eggwanga kyetaagisa. Kaakati mu n'ebyokusoloza omusolo. Okimanyi bulungi mwami gw'obye omusolo guno fa okusobola ogufunamu. Ogwammwe teguli efficient nga tusinziira ku rekodi zammwe. Baba wa sente naye mwajja ne musaba nnyingi nga ne ze baba ogwasooka emyaka ebiri egiri consecutive z'abalema. Era twalaba mbu muddayo mu paalamenti nga musaba billions extra 16 zongerwe. Twalaba Commissioner General Moyo John Musinguzi ngazeeyo asaba. Paalamenti bwemala okukizuula nti baba wa sente nnyingi nnyo n'endala mwazisigaza okumala emyaka ebiri temuzikozesa. Yasalawo okugamba nti sente ezo bilioni 5.5 zikomewo zikole ebintu ebirala ne bazijjayo. Immediately mwenga mwe abasolooza omusolo mwakola akakiiko awo mangu Commissioner wammwe omukulu n'agenda mu Paalamenti. Asabe mbu ne zino ze mwajjeeyo entono kaakati bazuukuse yesaawa nazo bazikozesa. Ate tebaagala ezo zokka zokka 5.5 babongere 16 nga ne ziri z'abalema okukozesa ne zisigalawo ne basaba extra 16.9 temwatulayo mu paalamenti. Mwe basolooza omusolo liyale ebyomulaba biri fair. Ezo biliyoni zonna nga zigenda mu mwe bye mugenda okusoloozaamu omusolo. Kaakati mbu mwaleetayo abapya kati mwetaaga okwongera n'okwongera okutulugunya ndoza be bano be mwatadde ku miryango batulugunya bakasitoma mu nkola yamwe ya IFRIS. Kasoma n'angula ekintu ne mumuterawo abalenzi mbu ezo za kusasula misaala zongeddwamu era effectiveness y'okusoloza omusolo egenda kweyongera basobole okukuŋŋaanya. They want extra mu mwaka guno mwagala extra 169 billions mwezo mu 30 billions za kuteekawo Tax Academy. Ku billions 16.9 ze basaba mukuliko billions 3 za kuteekawo Academy eyigirize ebyomusolo. Mwami Gobi, let me ask you. What is the essence of universities in Uganda? Dala amatendekero agasomesa business nga mobuzi mugasa gwaki nga URA etuse ku extent okweterawo Academy, Tax Academies. Lwaki ku biliyoni 3 temukwatako biliyoni emwemu ne mwongera ne muzimbayo ne mugende Makerere iritaka dene ne muzimbayo ke kizimbe kimu ne mugambe ekyo kya kusomesa specifically Academy ya mune mujiteekawo ne mulema kwata biliyoni 3 mumugera kuzimba Tax Academy. Ebintu bino mwami Gobi mubyekolera olwokuba buli emukula ne muwerera abaana mwagala obbaterawo emirimu ne mukosa sente z'omuyiwa omusolo Academy mugizimbe kuba ye behavior yamwe bino birowoozo byange bye behavior yamwe ze muze mutambulirako kati ekyo kya Academy mugenda kikozesa biliyoni 3 mmale mufune buwala wammwe ne bulenzi bwammwe obumaze okusoma mubuteeka eyo nabo butubbire eyo olwo mubalenga bwe mutonzeewo emirimu naye nga mugitondeddewo baani abamwe bennyini. University gyeziri, Guru gyeri, Mbarara gyeri, Kampala gyeri, ziringa bijanjalo mu Uganda. What would be the need of spending 30 billion on a Tax Academy? Ze mwasabye mu extra budget. Muwulire. 28.30 billion are needed for cyber security. 14.16 billion are going to buy computers. Computers ziriwo zakoze eki zakadiye. Kakati balina okufunayo biliyoni 14 n'obukadde 16 baguleyo ku kompyuta enki empya. Let me tell you something. Si kompyuta mpya zokka. Kakati bwe bamala okugula kompyuta ate bakozese biliyoni 28 ne miliyoni 30 billion baguleyo software. Nga bona agula ka computer abakolisa computer notekako antivirus. Ari kamba buze mami Gobi. Kale katugende technologically. Nengula software go baita IFRIS. Nga ate nnyino mugulira cyber security mu protecting. Nti ba hackers abayingira mu system za government baleme muyingiramu. Lwaki sirondawo company eina software ajane security
nga one of the ingredients, one of the items, one of the things that why I should choose that software is its levels of security. Lwaki nja kwetaaga okugulayo another software to protect a government system where yagulu edda tusasuliremu. Nti ifuriisi mujja kubaamu abafere abajiyingira mu bajibbiremu, tulina okugulayo software agiprotecting. Lwaki saagula software already ng'ayina and zifa ba technology tubimanyi asobola okubanga ali secure? Lwaki after buying computers ate nja kwetaaga okugula ate antivirus? Really? Wamigobi, really? Very inefficient. Simanyi oba mu Museveni akyaba detaining atya mu government. Lwaki oba tabagoba? You see that conspiracy. Oba lwaki tebamute mugobwa? Because I think a president would need an effective thing. Lack of efficiency. I think the president himself would need. I'm just assuming nti ayinza okwetaaga abantu abakola ebintu ebiriyo. Oba mwe lwaki tabagoba? Efficiency would be important. Effectiveness. Kankubulire rikodi yamwe. Mwami Gobi. Mukusolo zo musolo. Omusolo gwa mweteguli effective. Ebitongole byamwe. Tepiku nganya musolo mubuda. Atenga zo sente bazibiwa mubuda ezabyo. Bili abili mwesa tufebu. Chigambibwa. Nti mwali baba tumye mkunganye trilioni 18 ne bilioni 5. Wezawerera biri abiri mwesa tufebo nga mwaka kunganya trilioni 17 chokangeza mwe bazibawa nezibalemerawo nokozesa. Mwami Gobi, kiche kya balemeso kunganya sente ezayogerwa kiberanga bona abango banje omuntu kati nnyonyola muntu wa wansi simu abawa guru bagobi kiberanga bona abango banje omuntu sente zo nolwazo omwana bolwazo omwana omuntu nomukubira nomuga baba wakana kange kalwadde. Lwaki tompa sente zange ntwala omwana ange muddwaliro? Omuntu oyo nageranga omwana wa afudde ate nakuwa sente. Dala ziba zikyasavinze papasi. Okimanyi oyinza okuwulira obubi ne sente ezo nga tokyazaagala. Ekitongole ekiwooza ky'omusolo kiyina okuleeta sente mu budde kubanga ezaakyo bazikiwa mu budde kigende kikole ekyetaagisa kireete sente. Nekijja nekyekwasa mbu abasuubuzi tebasasula kubanga beekwasa enguzi. Lwaki temukola ku nguzi neva bwe mbanga mutuufu liyali? Tugambe nti n'ekitongole ekikyasinza okulwanyisa enguzi mu Uganda bakita URA. Ewaakyo tewaliiyo nguzi. Ewaakyo tebakyeguza bintu by'abantu, emmotoka z'abantu ne bazivuga ku street ng'ate be baazibalemesa okuzisasula omusolo. Nti ezaaso tebaalaalira konteyina olw'okuba balina abaana be baagala okutandikirawo bizinensi bazibba oluvannyuma lw'ebbanga eriragirwa nga tebasasudde musolo ng'ebyo tebikyaliyo mu URA. Effectiveness y'okusasula omusolo kwe kubanga ekitongole kyammwe ekiwooza kisobola okutuwa omusolo ne gukola ezo infrastructures eggwanga lyaffe ne ligenda maaso n'obusuubuzi n'abawa omusolo ng'omwaka oguwedde gwe yasasula alabye kye gukoze. Mwami Gobi, people are reasonable in Uganda. They are asking for effectiveness. Si bino byayogedde ebyekisiru. They are asking, can URA deliver timeless infrastructure services? Omuntu mwasobola okuyisa ebintu bye biyitewo mu budde nga tekinologi waali ebintu ebituuka n'asasula omusolo gw'omwaka ogujja ng'oguwedde yalaba kye gwakola. Okitegedde Gobi? Okitegedde Mwami Gobi? Minisita wa Museveni, okitegedde? They are saying, they are questioning and interrogating the effectiveness of you service delivery in URA. By February 2024, ezaba tumibwa trillion 2029 ne bilioni 672 ezaba tumibwa nga baba wa decent ezo na Mwami Gobi. Statistically buza commissioner figures yazileta nga zo kusaba sente endala nga tete yakola milimo kujisatisfying nga achimye endala. Mubuze, yali akakunganya yo trillion 19. Kakati bw'oleeta sente zitawera nga nakutumye sente ngo n'omwana wange mulwadde n'amala kufa. Ekonomi yaffe bagiye mwana waffe mu Uganda emaze kufa. Kakati sente bwe tuzikuwa ziba zigenda kugasa ki? Atazikuwa dda asinga Gobi. Ataziba wadde asinga. They are questioning the effectiveness of your ways of collecting taxes. You are very ineffective and you demand. Actually, banondo za tupikite, wabari presenti zebubi Mwami Gobi. Sincerely, you need a stronger PR.
wenga mwami gobyo soko obulirirwe mu Luganda tukiita senga wa mutima ate ojoryo gere na fenga okimanyo yogera na bantu atenga tuliba na Uganda. That's what I'm saying. Tax, there must be equity in taxation. Equity kwe kuba mwako obuntu no gamba nti omunaku mu horizontal equity omu abantu bonna abasubulira mu mbeera yemu batekebweko omusolo gwegumu. Kakati kankubulira ekiri e Kampala mwami gobi. Mwaddira mu economy muteeka mu bambega ne mubagulira wa maduka ne mubawa ne capital. Bali mu bizimbe bo bayina capital nga n'ebintu bamanje babisuubula. Kasita yala ziba kuba bo bakitunanga bwe baagala ava wanonga bano ne bana abali ku line eno baganye ekintu okukimuguza. Ne bagenda mu dduuka lya mbega wammwe kubanga mwateeka mu bizimbe byammwe ne muteeka mu bambega abagenda baketera be mugenda okusiba. I'm talking about equity. Horizontal equity demands that people under the same circumstances be taxed the same way. Abantu abasubirira mu mbeera yemu baberenga bawo omusolo gweguki gwegumu. Ogwammwe tegulina anything close to being equitable tax yadde akatono. Vertical equity somewhere somehow proposes that omugagga alina z'asobola okusasula ennyingi, ye asasule omusolo kubanga bambi alina. Omunaku ono omutonotono asasule ekyo ekijja mu maali ye. Y'ensonga lwaki abasuubuzi naddala abasuubula spare parts abantu baffe abali mu kisenyi eyo baggalawo amaduuka agaabwe amanene kasita ojja ng'olina spare part gw'oyagala nkubuulira reality nga bakubeewako ebyuma baabikweka waka babiri eyo mu lusuku baabisimira ebinnya kubanga bwe mujja ebyammwe byakuteebereza. Muditamininga mutyo omusolo gwe mujja ku bantu. Musindika obulenzi lenzi ne bujjanga bulamuza ebintu by'abantu mu maduuka. Kakati ne mukozesa fake statistics ze mujje ku bulenzi lenzi. Buno bwe mwawa emisale emitono tono bwe mwajja mu byalewa mu olw'okuba mu mwabu wa school fees. Ne bugenda mu maduuka g'abantu nga buselectinga prices. Ne mukozesa ezo nga best prices mwenga mu abatudde mu office mu SC. Be musinziirako okugerekera emisolo. Ne mugenda ne mulamuza lamuza ebintu by'abantu mumalo bila muza ne mujja with the prices olo ne mutugamba mu mukola zezo 7 cents ze baba wa mu parliament we mtu mu determining emisoro go ye bintu binono tubimanyi okusobola okusala ebintu byebagenda okujja ko omusoro muyina obulenzi bwe musindika ne bugenda mu maduuka nga bulamuza n'obumu buba n'obusente obutonono nga bukigula akawungeezi ne bukuŋŋaanira ewantu ne bugamba okusinzira bwe batusiidise okugula akagaali sewajju batusanze eggaali wali bagitunda asatu ne mukalikyuleeti ngaabaga kati ekitegeeza eggaali ya 3,500 musobole okukwata omusuubuzi ku ifulize yagitunze 15 temumanyi oba yabadde afiiriddwa temumanyi oba adde we yadde amubanja oba omwana we baamugobye ku ssomero temumanyi oba edduuka ababadde bamubanja renti. There is no equity here. Omugagga ate yatasasula musolo. Omwavu ate yakafiiramu. Kakati emisolo gyammwe mugikuŋŋaanya mutyanga ne principles entonotono mwami gobizi walitegedde ng'ali mu ebyo eby'okupulaningira eggwanga nga ntonotono tozimanyi. Don't you realize that there is that big gap wakati w'abagagga mu Uganda nga bagagga nnyo n'omwavu nga munaku asula talina kyalidde tulya kimu? Obadde okimanyi ekyo? Maama wange yalyoka n'anzaala n'omubiri ne n'alibadde musiiwufu nnyo. Obwana wange bwaliiseewo nga busiwufu lwa kibiribiriro kino kitange kiyamba. But let me ask you mwami gobi. Do you realize that temulina principle tewali wantu wonaona mu taxation system ya mwe mugigoberera? Omugagga yatasasula, omwavu asasula. Omugagga ebye tebabikwata kuba ku poliisi ayina abanene. Omugagga yabeera ne stickers zemmanyi zemutimba ku bintu ebimu ne biyitawo nti bya mukulu. Omugagga yalina warehouse gyatasasula. Omugagga yabiteeka ewaka yalina big compound yalina cooling system yalina ewaka n'asikaali gw'asobola okufe tubeera nambwa ate baziwa butwa bagula ennyama yanusuka 15 ekibwa ne bakiwa mwe muyina ebizimbe ebinene ebiriko ebikomera gye mutereka. You enjoy this country like heaven. Fe twasigaliza bitabo bya ddiini eggulu lyaba abanaku eyo kwe tugumira bwe tutyo bwe tuli mu ggwanga muno. Do you realize kakati katugende mwami gobi ku bizibu omuntu byasuubuliramu mu ggwanga Uganda lino ly'okulembera ly'otamanyi bulungi. Omusuubuzi mu kibuga asasula renti
Let me tell you, kam kubuse no kubusa kwe bizimbe ya mwemwazi mba mu town. Okimanyi kirumanya abasubuze kubanga eduka lisasula milioni 2 nenga bamwali city ya mitwala 5. Lisiti ezo ze bakuba ziba za mitwala 5 lwaki. Bemwachekawo bakumira ebizimbe babagagala deko bababa. Anti bwa eduka yubali ya mitwala 5 yubali ya bukadde bubiri nga wagamba 5 gwe bakuwa 5. Lwaki muli banyazi nawe bakumanya nti manager wagendo muteekawo ngobye zanzige. Obana we bagenda okuteekawo ngo inaje wazi kukunudije wazibye mu revenue mazo kumpanya ebintu byabantu. I'm talking about anyone. I'm not assuming it is Gobi, don't misquote me. Omuntu yenenga ina kye yabba kati bagenda bano banyini ba manager ne badira ebizimbe ne bateeka ku milioni 2 nga be basala otemulambula bizimbe mubirambula kiro olwensonga nti mwagala bantu babalabe nti byamwe kitegeza nyini kizimbe tasola kutegera bizibu byaba tenant tewaliwe muli you are nowhere temwina mulabika abana mwente balabikayo bachala mwente balabikayo muteekayo ba manager be mwajja mu kyalo abanaku abatamanyi abatalina na bank account basobola bakuumira sente temumanyi bizibu kakati omu subizi wao na nabira kuchizimbe chomukuru akirambule ekiro nga akumibwa n'abanene bemusasula emitwalo 3 nga mwe banene abalya sente abemundu bano ba mitwalo 3 abajja bakumi ekiro omuntu natasobola ya doktegera ebizibu byabantu omusolo ne gutekebwawo rent n'abangibwa bano ba bloka bemuleka mu bikampuni ebi bibasololeza sente ne basoka babonyabonya ne babonyabonya omusubuzi from Monday to Friday bamubanja sende batukane bakwate ebintu bye abamba sokana kula bakicha ina TV agenda okuda za badatu nda siraje ku usafi nga bazibye mu bazi tutechokanga ya inox asularendi echo chimu muzimbe ebizimbe mu ababesente za government natine mutsoloza toy. Do you realize that omusubizi wa wanane toy ajisasula nusu bisatu okola susu nusu bisatu okola namba emu nusu lukumi kubitano nokuzi yonjo byonja hygiene would be okay, toilet paper would be okay, amazi would be okay, but do you realize into you are the extra service jo wo musubuze yakupangisa keduka ngo butemwina nayo munaku omusajja wao no munaku ya yavu wala mtu yengo center byenzibe nata realizing anti ne toilet bajisibako kufuru ndine toilet muzisibako kufuru really kakati omusubuzi wa malo kuwa rent aina no kuwe bisatu bisatu buli lunaku ebyo gendo okufuka bwafuka emirundi esatu byebisatu times emirundi esatu garbage collection omusubuzi wawa ne bwaba atunda t-shirt nga alina obuvera bwe yasubudde mu t-shirt alina okusasula kaungeze sente za bakasasiro ezo zijibwa kuki mu dduka liryatunda simwe alina okusasula kampuni ya kasasiro ekyo kya kusatu mukimanyi nti ebizimbe bamemwazi mba tebina ya de parking ya de mu basement basubuzi temusobola kubala moto kanti nateka ko room zimme kanti nina room zi 10 no nye wantu wote ka parking spaces 10 nga ze zaba subuze 10 no teka otugeze 10 mwabiri nti ba customer ati go bana aba 20 ne moto ke zirese ebintu zigire kakati omusubuzi naberange duka alisasula ne maso ge duka ali era no mupangisa munda atine wabweru no pangisa ku rubalaza nga taina na parking nga ino kusasula multiplex ajisasule nusu lukumi wa parking pa awa. Pasawe emu. Chitegezo omusubuzi wajja kumacha sawe emu agenda 12. Gwe mtwalo gumu gwe 12 gwa sasuli le motoka yeji yalita kuchizimbe cha sasula buli lunaku. Parking na msasula, toi na ajisasula, ayonja na msasula, okwele chizimbe mba sasuza sete zo kwele chizimbe. Really ne muteka okirina kirini nge chizimbe chochoche wajja mu sente enzibe ze wabate kubano benyini bopangisa. Muru kujo kujolo kuba guhine chifo. Noba jakezo kuyonja, noba jakeza kasasilo, noba jakeza toi, noba jakeza parking, oye musubuzi we Uganda bwati olotanda bakuleta kintu kakati no bajjakeza ifuli sino batira wabala abagwe banange tugenda komawa ne mukimanyi nti na abantu we bali bagwamu basajja mwe mujja kuberanga elsewhere je mutasobode kuyigira ku history na dela mwa abakulu ebateeka mu buyinza mwe ne mulemere okusustaininga government yenyine atemwe mubba. Why would a minister not want to sustain his own government where is sitting with millions of money. Millions to achieve ako billions of money. Lwaki bwembe ekintu nkiryamu lwaki sikikolera bulungi kisobola okuwangala ndi emu lubeerera kubanga mwe tebamanyire ebifo mu biwangaliramu mpaka lwe mukaddiwa. Ebintu ebyo mwami Gobi tebi fair. They are not fair. They are not fair at all. Chivi nyo, okola program na ujiva mungu oyombi buyombi. Nze chiche ndooza, nganze kankaka. Ndooza. Nti katono katono, kamu kamu, gwe Muganda. Echo kubiri,
Waba itaba lobbies chonache mufuna abantu abalamuza ku bintu byeggwanga naffe mu Uganda tusobola okufuna yo ku bintu bya laisi temu bigula bei ezo chokusatu mudira ku sente ezo ne zitenda za government muziwe ku bantu ba na Uganda temuleta ba China ba kifere muulira mutyali yali nga mutaddeo company nga zamu nga muuzeemu no na Uganda akola mu nga mulese ba China abasibe nga be bakola ma company ago lwaki temufuna mu olungu bangu ba olulowooza nti nammwe musobola okuwummula mulekere ku bantu abasobola okukola ku bintu abaana bammwe mubasomeseza babadde Makerere babadde mu Harvard babadde Ruda basomedde South Africa Egypt London gye basomedde lwaki temuwa abaana bammwe omukisa nabo ne basitulako mu bifeeyo bye mutuddemu ne mulabe eggwanga bwe litambula. Don't you realize that the educated children of yours bagenda kufiira nga betema lwa inheritance or research zimbe bakyetemere kubanga wabawa education tewabawa time you occupied their life time ngebifo bibaino kusavinga mbyo wasomesa okusavinga mwate gwo kozechi gwo bituddem yesu tusobola kabira problem emu tribalism and nepotism ebifo mu biwabe mu manyi mugambo oba favoritism nepotism mu lugandalism bichi byonna ne mubikola but at least you would set step aside like as serious people ne muamu ku economy abantu ne bajiba kolera sikudda kumanyira na ku you are creating more thieves than educated people. The future will be full of thieves than people because yes okusoma kubera but it is always experience kumulimo gwenyini osobola kubera involved no osobola kumanya how effectively can you handle abanevi fo mubiremeddemu bakulu. I'm telling you, Fabana, be more ready, be more ready. I'm in it again. Makerere to soma. We are hungry for power. Temutu koze sanso biku bafi vitu baditu cha inamu wako obu ntunga ditu fana na bo position. Na bagalo badi yako nukubadi ya kevya mwe baba sibule. For us we agree that obutono tunoburunji we mkoze tuino bobe baliza baba wese ne pension. Tubadje kevi tono tunabia mubie vila la mhoza abizeyo mkofazi hakulembele gwange miaka mini wa ilunga wa involving na abantu wabala basubu kutuwale gwanga maso. I think that would be a very good approach to your arrogance. Ebyo bwe bibanga biwedde temukolanga policies zitaliko consultation ekirala temukonsultinga buno obubino bwamwe bwemwetera obuli mubambe gaba mwe bennyini. Omuntu natula maso bya kifere bya Museveni mutegeka abantu wano maso abe kifere abagenda okubengalo ne mutegeka ne wakati ne mabega kati abala ne batula emwagala just in case nga waliwo ekibuziddwa in support abo maso ne bawanika ne bagwao abo wakati nabe mabega ne bagamba mulaba bye byofusiri bya mbe mugenda mu meeting ezo mulaba abantu bakiriza babo banji nga bali eri mabega tubimanyi bulungi nnyo muine ntegeka je mtegeka mu meeting musobola okutegeka omukulu ekiwani ne mugala ne mutesa. What I'm saying is mutese na abasubuza abadde mutwalayo bino ebiwani bya mimba mwatuteyo kuwa ka daily allowance biwanike emikono mwe muiseo budgeting ayo mwakoze meeting and consultation today mutuwe weeks 2 olwe muisa sent gabinda yo mu parliament mutuwe weeks 2 tutese na abasubuza. What are you going to discuss mbubagenze wa minister na abagamba mbuba waandike naye basajja mweri yali Dada temukimanyi nti no musoro gwe boogerako oyo ifulis lwaki temugenda mweke nyine mulivisinga ifulis lwaki mutawanya abantu why are you disturbing people why are you testing this why are you testing the patience why are you testing the patience of the people lwaki mutesting obugumikiriza bw'abantu it is extremely embarrassing. Some of you in a political position, you are embarrassed, you are a big embarrassment to this country, you are total disgraces. Ebintu byemugenda mtemubimanyi mwana wani mwatuka mu kifo mwalwana mwakola biki naye government yamwe mujja jisula mukama wamwe bwagwa muloza mwe musigala. I think you'd be working towards okuteka emirandira mu government. I think that's what you'd be doing. Finally, mudemu ko ku dini musaba dini ki. One of the solutions of making sure is to remember that God the Almighty is one. We live a short life and we await judgment. Lwaki temwekuba mitima ba Ramadhani, baani, ba Peter, baani, ba Paul, baani, mwenna. Abasiraamu, abatabuliki, abakatuliki, abebyobuwangwa, abasamize mwenna, abali mu bifo bya government, ne bemukola. Why don't you go back to God? Really? As the last resort anyway. Omufirika batu bachi tutega nti kasita chigwayo kyono dira wakatola tugenda kola tucha.
I want to say goodbye to this show. Wera mujebale komwe na abasobo dojibe era kompaka. Luewe deko. This is a combination of research, okusoma, sakono okubuli abantu nebirowoze bisinga nga biva mu mutima ogwange omutegeko atenga omutima mulungi. Nkakasa nti ebirowoozo byange n'ebyo ebintu ebitono bye tudiskasinze kuwa nabisanzeemu nga bya magezi. Osobola okumpaayo akatunda. Token of appreciation, senguzi y'abagobi.